Komawo eri ekigambo. Essomo lyaffe olwaleero liba mu kitabo kya Nekkemiya essuula ey'omunaana okuva ku lunyiriri olusooka paka ku lw'ekumi-n'omunaana. Naye olunyiriri olwokusatu lugamba nti awo n'asoma omwo mu maaso g'ekifo ekigazi ekyayolekera omulyango ogw'amazzi okuva enkya ku makya okutuusa ettuntu, abasajja n'abakazi nga weebali n'abo abayinza okutegeera. Abantu bonna ne batega amatu okuwulira ekigambo ky'amateeka, okusoma, okuwuliriza n'okutegeera amateeka ga Mukama Katonda kyakyusa obulamu bw'eggwanga Katonda lye yayazza obuggya okuva mu busibe. Oluvannyuma nga tebajjukira obuwangwa bwabwe, nga n'eddembe lyabaggyibwako era n'ekitiibwa eky'okubayitanga abantu ba Katonda nga kyali kyabaggyibwako, Abayisirayiri baasindikibwa mu buddu okumala emyaka 7 ku lw'obujeemu bwabwe. Abayisirayiri baasindikibwa mu busibe nga Katonda bwe yali yabalabula edda n'edda nti bajja kuweebwa omukisa bwe banaamugonderanga era nti bajja kukangavulwa bwe banaamujeemera okusinziira ku mateeka agaali gaweereddwa Musa. Mu ssomo lya leero tujja kwekkaanya okudda okw'omulundi ogwokusatu okw'Abayisirayiri okuva e Babulooni nga bakulembeddwa Nekkemiya. Awo bwe baatandika okuzimba buggya eggwanga lyabwe ne bakimanya nti singa bonna badda eri ekigambo kya Katonda bajja kulaba emikisa gya Katonda mu bulamu bwabwe. Bino wammanga bye bimu abantu bye baakola nga Ezera kabona bwe yasoma mu maaso gaabwe ekigambo kya Katonda. Ekisooka baalaga okutya. Olunyiriri olw'okutaano n'olw'omukaaga mu ssuula ya leero zigamba nti awo Ezera n'ayanjuliriza ekitabo mu maaso g'abantu bonna. Kale bwe yayanjuluza abantu bonna ne bayimirira ne bagamba nti amiina, amiina, ne basinza Mukama nga bavunnamye amaaso gaabwe. Ekyokubiri, beenenya. Olunyiriri olw'omunaana n'olw'omwenda ez'essuula ya leero zigamba nti ne basoma mu kitabo mu mateeka ga Katonda okuwulikika. Abantu bonna baakaaba amaziga bwe baawulira ebigambo by'omu mateeka. Kyova olaba Bayibuli eyigiriza nti okugonda kusinga ssaddaaka obulungi n'okuwulira kusinga amasavu g'endiga ennume, era nti kubanga okunakuwala eri Katonda kuleeta okwenenya. Amiina.